Kama ibazi wenyo, tusome vya wandikiwa. Mkwebaza kwa yude ate na kwa Baibuli na wendu tambla fena. Tuli mchitabu cha Olubereberye sura ya 23. Baibuli egamba Saala na mwagala emyaka 10 Eji emyaka Saala jia wangala. Saala na afira mchiri chiri ya swalaba. Ye Kebron onsi ya Kenan Ibrahim na jia okungu wa gina Saala na okumuka abida amaziga Ibrahim na goloko kanava yyo mlambo gwe na agamba abana ba case inti nze ndi mugenyi era mutambuzi jemuli mumpe chifo ekyo kuzika ngamu okuba obutaka mu nsi yamwe nzika omulambo gwange obutagula bangako n'abaana ba Kuteesa ne baddamu Ibulayimu nga bamugamba nti otuwulire mukama wange gw'oli mukungu mukulu mu ffe ziika omulambo gwo mu ntaana yaffe gy'oneeroboza mu zonna tewali mu ffe agenda kukumma entaana ye obutaziika omulambo gwo Ibulayimu n'agolokoka n'avunnamira abantu ab'omu nsi be baana ba Kuteesa n'ayogera nabo ng'agamba nti mwagala nze okuziika omulambo gwange obutagula bangako mumpulire munneegayirire Efron omwana wa Zokali ampempuku eya Makupeera gy'ayina ekomerera mu lusuku lwe ajinguze omuwendo gwayo omulambo wakati mumma okuba obutaka okuba entaana. Efron yali atudde wakati mu baana ba Kuteesa. Efron omukiiti n'addamu Ibulayimu abaana ba Kuteesa nga bamuwulira be bonna abaayingira mu mulyango gw'ekibuga n'ayogera nti nedda mukama wange mumpulire olusuku ndukuwadde n'empuku erulimu gikuwadde maaso g'abaana b'abantu bange gikuwadde ziika mulambo gwa Ibulayimu n'avunnama mu maaso g'abantu ab'omu nsi n'agamba Efron abantu ab'omu nsi nga bamuwulira n'ayogera nti naye bw'ono oyagala nkwegayirira ompulire n'asasula omuwendo gw'olusuku gukkirize nkuwe nange naziika omulambo gwange. Efron n'addamu Ibulayimu ng'amugamba nti mukama wange ompulire akasuka omuwendo gwako essekeri eza ffeeza 4 kintu ki eri nze naawe kale ziika omulambo gwa Ibulayimu n'awulira Efron. Ibulayimu n'agerera Efron ffeeza gyeyali yagambye abaana ba Kuteesa nga bamuwulira essekeri eza ffeeza 4 nga effeeza eya bulijjo ey'omuguzi bwe yali. Awo olusuku lwa Efron olwali mu Kuteesa etunuulira mamole olusuku n'empuku eyalimu n'emiti gyonna egyali mu lusuku egyali mu nsalo yaalwo yonna okwetooloola byanywezebwa eri Ibulayimu okuba obutaka bwe mu maaso g'abaana ba Kuteesa mu maaso ga bonna abaayingira mu mulyango gw'ekibuga kye. Oluvannyuma lw'ebyo Ibulayimu n'aziika Saala mukazi we mu mpuku ey'omu lusuku olw'amakupeera etunuulira mamole ye Kebron mu nsi ye Kenani n'olusuku n'empuku erulimu n'ebinywezebwa abaana ba Kuteesa eri Ibulayimu okuba obutaka bwe okuba ekifo eky'okuziikamu. Kama ibazi bennyo bakkiriza twetaaga okubaamu n'ensimbi. Tusinkane mu ssuula ya 24 tulabe ebyaddirira.